Alright, mwewe kutugo belida, tuliku Uganda ni lifestyle. Mwini mutia, mjiba leko, jemu kwa saganya, batumideko, nemba buzako, mwenaje mwini. Omchala Zari, the boss lady Zari Hassan, abade tisa maudile okumala eba angali ya wikis almost bili. Ngazona zitambulira kuye, olifanyo loko wanga yastuka. Na kuata enyonyi na agende Tanzania agenda sinkaneko kutata wabana. Omkulu Diamond Platinum, gwe bali bayawukana emyaka ebiri egiyise emabega bayawukana 2018 bazzeemu okusisinkagana mu mwaka 2020 ng'omukyala Zari Hassan asazeewo atwalireko ku mukulu ono abaana be abalabeko okusinziira ku byadde biriwo emboozi badde nga ziyitingana nti Zari ayinza okuba akomyo wadde mwafumbe Zari ayinza okuba asazeewo wadde mwasonyiwa Diamond Platinum love eddemu ebeerewo Zari akomyo walese baana bingi nnyo Diamond Platinum naduka n'okwogera juzi mu interview n'agamba nti mu butuufu ye bukyabaawo talina mukazi gwe yali ayagaddeko nga mulungi nga Zari that's one. Mubonna abazze bamukyawa okuli Batanasha Donna n'abasigadde bamubeto awulira nga mutuufu obulamu bwe n'omutima gwe bikubira Zari Hassan era aga nti yamuzimba nnyo. Zari avuddeyo n'asobola okubanga this time around yeegaana emboozi zibadde nga ziyitingana ze ziriwa. Abantu bade bamulumiriza talabika akomi wakimu obufumbo oba asaze wadde mu abeerewo. Zari yabadde ageza kukola interview nannyonnyola n'agamba nti currently wali takyetaaga nnyo kubeera bumufumbo ebintu bya marriage. N'agamba omuntu mu bulamu bw'ogenda okula olina w'otuuka n'olaba nga independence enyuma nga you need to be independent nga toyina muntu akufuga n'akuteekako mateeka nga kitegeeza nti takyali ready si mwetegefu kuddamu kubeera mu maka g'omuntu nga mufumbo. Yagambye nti what I need is a life partner, not marriage. Njagala muntu nti oli bba wange, mbeera mu maka gange, ojja n'onkyalirako, oba onzaddemu omwana, oba okoze ki, oba ondabira ondabirira nga ndi wange. So si kunsitula nti ompasiza ate ontwale mu maka gange n'embeerayo. Nga kiraga nti abasiimuddwa ebigambo byonna ne speculations, abantu ze bali bateekawo nti mala nini, ayinza okuba tasalawo ofumbirwe Diamond n'ebirala. N'agamba Diamond Platinum amwagala nnyo, era amusabira afuna omuntu omulungi. Afuna omuntu anamuzimba, afuna omusajja omukyala anamulabirira, asobola okuba ng'avaamu omusajja, afuna omuntu anamukuza kubanga akyali muto. N'agamba nti waali kati takyasobola kuddamu okufumbira muntu yenna. Ayagala muntu amwagala nti oli ebba wa gundi naye nga tebabeera wamu oba nga tebiriko bya kumufugiriza kubanga oli obulamu obuli independent bumunyumira nnyo ye n'abaana be basobola okumanejinga obulamu bwabwe mu maka gaabwe nga tebali mu kusumbuyizibwa kwonna kuva wa muntu yenna. So kitegeeza nti emboozi za Diamond, emboozi za Zari agenda kufumbirwa Diamond. Zari akomyewa Diamond yayogedde mu luzungu n'agamba nti me and Diamond are just co-parenting. Tukuza kizadde oba tukuza zadde lyaffe kubanga munnange abaana balina okubeera ne kitaabwe ne maama waabwe. Nze nve sawusi ne njaka ewa eddala salaamu ne mulaga ku baana be ate ne maama nenzeyo ne nkola ebyange n'ebyobufumbo ebyo temudda mbyogerako kubanga sigenda kuddamu kubibeera. Bw'atyo omukyala Zari Hassan bwasobola okuba ng'ayina okulaba namawulire n'atrashinga byonna ne allegations ezibadde zifuluma nti munnange ekimusibye ewa Diamond ayinza okuba ayagala bufumbo ayinza okuba ayina byenoonyeza ebira n'agamba njagala kudda ewange n'embeera eyo mpumule ayagala okunjagala janjagalire ewange so si kuntwala mu maka ge. I need a partner not marriage. Nze wasemanula.